mbalamusizaako kansi benti mwena muli bulungi amanya musajja otiisi mukaiba kyayita nga leero ngenda kwogera ku kika kyengabi ekika kyengabi akabiro jerengesa omukulu w'ekika ye nsamba lukonge obutaka buli buwanda mawukuta omubala gugamba nti kali kutanda leka kutwala mbengabi abasambaganyi kigambibwa nti no jjajja w'abengabi omukulu nsamba yali muganda w'omulangira kimera nti nsamba ne kimera bakuliramu mu maka gamu ag'omwami katumba mulegeya katumba ono yali mubumbi era nga yabumbira wanyana ensuwa wamu n'entamu bye yakozesanga wanyana ye yali wa mukyala w'omukama waki w'omukama mu bunyolo eyayitibwanga omukama winye okusooka nsamba yali ayitibwa lubega yali ayitibwa lubega ng'erinnya eryo lyava kubanga yali akola ki addibwako omulangira kwegamba abaganda nga bagamba nti lubega lulungi luddibwako omulangira yensonga lwaki nsamba yalinga ayitibwa lubega kubanga omulangira kimera yeyali amuddako lubega lulungi luddirwako omulangira erinnya nsamba lyava kubanga mu buto bwa nsamba yayambalanga nnyo babiyita batya endege wamu ne enjegere kwegamba ebintu ebyo bye basibanga ku baana abato endege ku magulu emikono ne bagiwunda n'ebintu ornaments eziri ez'enjawulo kati ye bwe yalinga azanya ne banne ng'endege ezo zikola ki zikola amaloboozi era nga bwabanyumya ne banne abagamba nti nkola ki laba bwensamba laba bwensamba kubanga buli bwe yasambanga nga evaamu eddoboozi eryo eddungi eddoboozi eryo nga limusanyusa ng'abagala laba nsamba kati okuva olwo maama we wamu n'emikwano gye ne bamukazaako ki erinnya erya nsamba era nsamba lukonge ye jjajja w'abengabi omulangira kimera bwe yali ava ebunyolo okujja okusikira jjajjaawe ene buganda jjajjaawe cwanabaka bwe yafa nga talise mwana mulenzi kuba omwana omulenzi gwe yayina kalemeera yali afudde kati n'akola ki bwe yafa nga talise mulenzi ngate mutabani we yazaala omwana n'amulekawa ebunyolo kwe kutumya omulangira kimera ajja amusikire kati omulangira kimera bwe yali ava ewa ebunyolo okujja wano ebuganda okulya obwakabaka nsamba yajja n'ensamba nsamba mutamu ki nsamba yali mwana waani wa maama wa kimera so nsamba yali mukulu wa kimera naye ate taata nga si y'omu naye nga ki maama y'omu kati nsamba bwe batuuka ewano ebuganda kimera nga amaze okulya obwakabaka n'awaani nsamba n'amukwasa mugema akole ki alabirire nsamba muganda waani wa kabaka kimera kati nsamba mugema yamutwala okubeera mu kyalo ekiyitibwa lubowa mu kyaddondo ate okuva awo kwe kugenda entebe n'agenda ewa jjumba mu bunjako jjumba yali mutabani waani wa katumba mulegeya kati tulabye wali waggulu mbalaze nti no katumba mulegeya ge maka nsamba ne kimera mwe baakulira kati jjumba mutabani waani
wakatumba mulegeya. So nsamba ne Kimera ne Jumba bakulira mu maka gamu nga bakyaliwa e Bunyoro. Kati Kabaka Kimera bwe yawulira nti nno gundi yani Nsamba ali bunjako ewa Jumba, n'alaba nti n'ekizinga ekyo kitono okuba nti nno kisobola okuba ne Jumba ate n'ani n'ensamba. Kwe kusaba Jumba akole ki? Asindike Nsamba ku lukalu gy'aba akola ki? Amulabirira abe ng'abeera eyo nga naye ng'amulabirira bulungi, no muganda wa Kabaka ng'amulabirira bulungi. Kati ku lukalu lwe yamutwala Buwanda mu Mawokota, era eyo bwe wali obuki obutaka bwabengabi buli Buwanda mu Mawokota, era Nsamba awo we yaweebwa okubeera ng'avudde ebunjako ku kizinga ne bamutwala abeere ewa eBuwanda mu Mawokota we yakola obutaka bwe awo. Kati ebyalo ebyo Nsamba bye yali akulira eyo ng'afunye nga bamututte Buwanda Mawokota n'akulira ebyalo ebyaliwo, kubanga Kabaka yali ki? Yali muganda we. Nsamba yali talina buvunaanyizibwa bwakola ki? Bwa byalo bye kusasula musolo ewaani ewa Kabaka, era obuvunaanyizibwa bw'okufuna abavubuka envumula okugenda okukola ewa Kabaka obwo bwo yali tabulina. Nti kwegamba tebwali nti n'alina okutwalayo abantu be abavubuka be bagende bakolere Kabaka. Ekyo ekyoboza Kabaka Kimera teyakimukaka kukola, kubanga yali ani? Yali muganda we. Kati Nsamba bwe yali ava e Bunyoro ng'ajja e Buganda, yajja n'abaana be babiri, Wamala Muwonge Wamuneyiga. Bwe yatuuka mu Buganda n'aweereza mutabani we Wamala okuba omusamize, era abantu baali bamuyita Wamala Omuwonge. Wamala Omuwonge yali musamize, era erinnya lya Muwonge okwo kwe lyava okuba nti nno abeeki ab'engabi balituuma. Muwonge bwe yaleka maka ga kitaawe e Buwanda, yaweebwa ekyalo ekiyitibwa Jalamba. Era bwe yatuuka e Jalamba yayitimuka nnyo, era kuno kwe kwava enjogera y'Abaganda egamba nti entakyaluka wa Muwonge, entakyaluka wa Muwonge e Jalamba. Kino kyava nti kugamba nti nno Muwonge oyo bwe yali e Jalamba eyo yali mukambwe nnyo, era nti nno ng'abantu abagenyi ababazze mu byalo byebyo bye yali atwala mu matwale ge ne bazza omusango, yali tabasonyiwa abatabuse. Kale y'ensonga lwaki baagamba nno nti nno ki? Nti entya entakyaluka wa Muwonge e Jalamba. Kale kyali tekyali kyangu mala gakyaluka wa Muwonge n'ovaayo bwotyo bwotyo, kubanga yali mukambwe era bozza omusango nga toona. Mutabani wa Nsamba ow'okubiri gwe twalabye waggulu awo gwe bayita Yiga, ye bwe yava e Buwanda ewa kitaawe yagenda n'asinga ku kyalo ekiyitibwa Ndiraweeru. Ndiraweeru yeyo gye yakola obutaka bwe. E Buwanda eyo Nsamba yazaalirayo era abaana abalala bangi, era abo be baagenda bafuuka emituba oba amasiga g'abengabi buli omu we yagenda okukola obuki obutuuze bwe we wafuuka amagondi amasiga g'abengabi. Naye abengabi si buli wangabi nti no yava mu Nsamba. Nsamba bwe yava e Bunyoro okujja e Buganda yasangawo abantu abengabi, abantu kati nga
waliwo gwe bali bayita mutawe sechonda owenandwa gudde mu busujju y'omu kwabo nsamba be yasangawo nga bubangabi kale abantu abamu bava mu lunyiriri olwo kati ye mutawe yajja ne Kabaka Kintu era Kintu yawangula Kabaka Bemba n'afuna Obwakabaka kati abantu be yajja nabo ne mutawe mwe yali era mutawe oyo ye yali alunda ente yaani ya Kabaka Kintu ente eyo nga bagiyita Nsigonke y'ente ya Kabaka Kintu era ng'ani ow'engabi oyo gwe bayita Sechonda ye yali akola ki mutawe Sechonda ye yali omulunzi waayo. Maama wa Kabaka Kyokubiri naye yali wa ngabi n'omusenya yamanyibwa ennyo mu Buganda gwe bayitanga Kunsa naye yali wa ngabi. Kunsa yali omuntu eyayitisi mukenya olw'okuba ye yattanga abantu abakoze ki abasaliddwa omusango ogw'okufa Kunsa nga yabatta nti yali mukambwe ennyo era nga n'okufa kwegamba ye takirabamu buzibu attirabwo kwegatalina kunyolwa kwonna mukutta omuntu nti era nti abantu be baakolanga ki be basalyanga omusango ogw'okufa oluusi yabatyanga mu kkubo ng'akola ki ng'abatwala mu kifo eky'okuttirwamu bwe wabanga ow'omukisa oluusi yasangibwanga abamu bagenda okutuuka bwe battibwa ng'amatu agasazeeko emimwa ennyindo kwegamba yali musajja muzibu nnyo era n'abantu abamu abaakola ki Kabaka bwe yaddirangamu n'akola ki n'abaddiramu baagendanga okutuukayo okungamba nti bannaaye ono bamuddiddemu tomutta oluusi baasanganga nti Kunsa yabasse dda era omuntu eyasimatukanga okukola ki obutattibwa Kunsa n'akomawo mu kyalo kye mu bantu be nga bamuwa emmere nnyingi wamu n'ebyokunya okwekulisa okwo kwe kwava enjogera y'Abaganda egamba nti olyange yasimatuka Kunsa omuntu ali ennyo tugamba alyange yasimatuka Kunsa. Egimu ku mirimu gye mmanyiko ab'engabi gye bakola mu lubiri bayunzi. Ab'engabi be bayunzi ba Kabaka era babayita abachondwa. Ab'engabi bayunzi ba Kabaka era tubayita abachondwa. Era ab'engabi be balunzi b'ente ya Kabaka eyitibwa Nsigonke oba Nsigonke simanyi abankyogera bulungi naye ab'engabi abo be balunda ente eyitibwa Nsigonke ente ya Kabaka. Kale byebyo ebitono ennyo bye mmanyiko ku kika kyaki ky'engabi. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuwuliriza. Amaanyi asigadde ndi Judy Ssemugabi bakyayita akome.